Uganda ly'eggwanga eryasooka okuweereza amagye mu ggwanga lya Somalia mu mwaka wa 2007 okulwanyisa abajamula ba Al-Shabaab abaali baagala okwefuga eggwanga lino. Oluvannyuma yeegattwako amawanga amalala nga Kenya, Djibouti, Burundi, Ethiopia ne Sierra Leone era nga kati oyinza okugamba nti wali akalembereza. Olwaleero abaduumizi b'amagye mu mukago gwa AMISOM basinkanye mu Kampala ne bakkiriziganya ku ky'okuggya amagye mu ggwanga lya Somalia oluvannyuma lw'okutendeka amagye g'eggwanga lino. Kino nno kikakasiddwa akulira eby'obutebengevu mu AMISOM, Ambassador Ismail Chegwe. We are hoping to start that exercise from October 2018, but we will do it gradually. As SNA will take over, I think we will also start drawing down our forces. Okusinziira ku muduumizi w'amagye ga UPDF General Katumba Wamala, Uganda eteeseteese okuggya amagye gaayo mu ggwanga lya Somalia mu December 2017. Twadde tusetinze ti 2017 tubenga tutandise okukola ki okuvaayo kubanga tulaba kyetukoze tukikoze ketukutteko tukoze eki tukakutte twatuuka e Somalia nga embeera teriiwo kakati waliwo embeera eriwo balinayo batandikira bwe kuba kutema musingi twamaze twagutema n'oguzimba tuguzimbye kati nabo batandikira okubazimbe bagende waggulu. Olwaleero Ambassador Chegwe asisinkanye President Museveni ku by'okuggya amagye mu ggwanga lya Somalia. Amusabe nti 2017 tuli kumpi ntwe 2018 bwe banaabeera bakisabye tunakutuula nga Uganda nga President wa Commander in Chief n'atubuulira. Tubuuziza Katumba Wamala obanga amagye ga Somalia galina obukugu obumala okwenganga abajamula ba Al-Shabaab singa UPDF n'amagye amalala gavaayo. Balimu obunafu obwo balimu okanti AMISOM weeri naye kakati ekyo kiba kibalemaza tetwagala tubalemaze twagala bamanye ti Somalia nsi yaabwe era nannyini mufu yakwata awawunya. Wamala agamba nti okusomozebwa AMISOM kwerina kwe kwabbamu enkolerere ezeyongedde mu ggwanga lino. We acquired some equipment like what we call electronic jammers which we can use but we can't have it everywhere. Wabaddewo okwemulugunya okuva mu gavumenti ya Uganda olw'omukago gwa Bulaaya ogwali gweyamye okubakwatiza ku kusasula abasirikale mu Somalia obutatuukiriza bulungi buvunaanyizibwa buno mu budde.